Omulabirizi wa Central Buganda Michael Lubowa akulembeddemu bannaddiini okuva mu nzikiriza ezenjawulo n'abakristaayo okujaguza wiiki ey'okukuuma obutonde bw'ensi mu bulabirizi 39 obukola ekkanisa ya Uganda yennyamidde olw'engeri obutonde bw'ensi gyebutaaguddwamu n'asaba abantu okuzzaawo ebibira. Abantu baleme kubeera nga basala emiti mu ngeri y'ekyeyonoonere. Kale n'okubiriza abantu okusimba emiti eminansi gamanga emivule. Kati era nsaba NFA n'emiti tabishobu nga basabye emiti bajja kwemiti gya bwereere tetugaba emiti tetutongoze olunaku lw'okusimba emiti mu ssaza lyo. Batongoze okusimba emiti mu kibangirizi eky'omuzikiti omukulu ekanoni n'okukola bulungi bw'ensi mu tawuni eno nga ba Reverend okubadde kanoni David Kaleebo omwogezi w'obulabirizi tatawafande kano Edith Nakalema Reverend Elias Safserwadda akulira ofiisi y'abakadde mu bulabirizi Sabadinkoni w'embale mpiji Saulo Masembe n'abalala bakiikiridde amakanisa okuyonja bakutandikidde ku luguudo oludda ew'omulabirizi Lubowa okutuuka mu tawuni nga bali wamu n'abakulembeze okubadde RDC w'eggomba Nakamya Ariete Meya Kyajja Joel Baduzi n'abakozi ba gavumenti abalala. Tukedde tulongoose nga tujumbira omulanga gwa Bishop Michael Lubowa. Omulabirizi Lubowa ne RDC Nakamya basabye abasubuzi okuyonja akatale kaabwe nga obucupa ebintu tumala gasuula tufuddeeyo ebiveeraveera kano obucyafu bususse. Tetutegeera emisolo ng'abasubuzi gye tuwaayo gikola mulimu ki. Henry Nsubuga ne Joseph Kinobe bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.